uomo che da guaranna e la canta mai se fai un chitambiro cha bisonto echo lunaku olwalero abafuna abalamu namwe abachari abalamu naye nga mwafa temwe ibala olunaku olwalero njagala kubategeeza nti bwokwata ku kizonto ekimu oba otanudde olutalo olw'ebizonto ebirala wewaawe osagala kumala budde pamba kwaso omukeku omukuku nabu sabazonto atutwale mu maaso bizonto sabazonto are you okay? We are okay. Uganda etandise okunyumira bannange twabagamba nti wembaako ne be mwogera mwogere bituufu era bano mbagambe nti nali basobesa kale nga nnayuganda abakulembeze b'ensera nga batuufu mubajjukirenga era mubasabirenga abaana mubagambe ti pulezidenti Museveni ye pulezidenti w'ensi eno bizonto sabazonto era abaana mubagambe tibali basobesa akulira ebyokwerinda musajja mulango akulira amagye musajja w'embaale akulira ebyamakomera musajja mukalamoja bizonto sabazonto akulira iso musajja musoga SFC musajja musanya akulira Bank of Uganda musajja muchori bizonto sabazonto nzuyo permanent secretary wa ministry of finance musajja mukwere ebyokulonda musajja mudama ebyengudo Uganda NSSF Uganda Uganda airport Uganda Uganda bizonto sabazonto kuno tekuve kusosola kyobuuza ate lwaki buuza bizonto oli kino bizonto sabazonto omwana bwagwa UNEP bamusibe busibi saasira bizonto byoteewe kati bizonto byo bitewe mirembe bizonto byo bitewe kati bizonto byo bitewe mirembe